ade tumulu nyamwe kuhanga yuwa ya kulago mkwano mutomu wakuwa musango mwende chavula beranga omuntu omugante ne jjo kunyimira obene jjo kujjayo bulungi mukikola muti kati customer sobolo kujja nangamba nti njagalenga toza ba maids ne mubuza kati customer kisinzira ba maids ngwezo babagenda okwambala bayina okunyinyonyola ne manya kyo bagenda kwambala bajja kwesa kala weziki ngelenga toje ba mukala zezenja ulumba so kumanya nti no kala yegenda kulugoye weruti no kala yejjo genda kulugoye wete kusinzira mu mbera wete kwa mane ngato zibole ebigere. Zibole ebigere kuba mubamu engato olusoli nga ine kigere kinene customer nga tejja kumunyumira ne mbamu olus fitting sizazo ngati zifanagana mubamu engato kusinzira munsi mweziva nsi ziba zanja ulo mubamu engato ngeri customer wajambala kigere tejja kumunyumira olusinga kinene olusinga kitono tejja mu bulungi kale ngato maliriza shwagala obelengo tuwa bubaka obusembayo eriyo mchala yenna sho yandikoze nga jjo kulonda engato nabadde batamanyi nti engato zibola bako any advice jo wagwe engato nde engato nga manye ebyokwambala magezi go wandi wadde abakyala nga bafuna engato amagezi ge nandi wadde abakyala singa abayina awantu wagenza okugula engato ng'eno abasobola watuseho agenda omuguza engato eyo asobola okumunyonyola nga tannamugamba nti njagala eno namunyonyola namugamba nti nina ngenda kwambala olugoye weruti ngenda mu oba ku party oba ngenda ku mbaga oba ngenda mu club na sobolo muga nti sagala nyo bu block nze manso kitegera ne sobolo kukolera ekyo kyono bo yagala manso kuyiyiza ne manya ngeri jota yagala kakondo sobolo kuwa either kakonda akampi oba manso kuwa block kwa mutu bamu no bukondo obu katinga bola baka neno mukazi yena tasobola nkondo mpavira na yaba sobolo kupatambuza tubamu no bukondo we buzinga bumpi dala ne babata sobola tambuza abaso tambuza kakondo nga kana akampi kinze singa abanyinyonyode kye kitufu kyayagala maso kitegeera ne muyiza n'okusinziira ku lugoye kwagenda okukambala. Bwe tutyo bwe tukikoze olunaku olwaleero gwe atafunyeemu mukwano gezaako okubeera ate nga okerako olw'omukaago oluggi osobole okubeera nga nawe okwasaganya ekintu ky'okubeera nga ate weerabirira engato ogirabye gy'olina okwambala olabye colors ezirina okumachinga n'engoye sizes ozirabye ne designs ez'enjawulo nja kubeebaza mwenna abatambudde naffe okuva gye twatandikidde paka ate bwe tutuuse wano nja kubaagaliza okusiiba obulungi ne weekend ennungi era nga nja basaba tusinkane ku lw'omukaaga olujja mubeera bulungi mweraba. Kwa mwana yuwa ya kulago mkwano